Maulire gana kunyo tubasasi denyo aba famire ne mikwano ja Isma Olaxes. Kakati nonga tuchali mubufu obwa polisi okunonyereza kutemu eryo olwalero babukereza nkokola okuddayo mu kifo we batide Isma Olaxes okunganya obujirizi bwe batasobodde kufuna mu budde obwekiro. Abatuuze mu kitundu ekyo bategeezezza nga bwe basigadde mu kutya olw'ettemu eryo. Kumacha tuze mchifo eva today small access mchanja central zone. Ngena basirika labano nyeleza kubuziwe misango okuvechio ni Kampala East bakumi okunganya obujulizi. Awala bagenze kubizimbe biyote olo deo ebiliko kamera bongero kufuna obujulizi. Ezimu basanze info ngatinda la zesiba. Bandani nibizimbe ebimu baganya okuba webifaananyi abantu betusenzeewo batubulidde entiisa gye bafunye olw'okuttibwa kwe. Baba enganda za Isma bakedde ku ggwanika emulago okuggyayo omulambo gwe. Mubazze mwe mubadde kitaawo omuto Abdulwahab Yusufu n'omu ku bajjajjabe Kayondo Maiko aboogedde ku ngeri gye bafunyemu amawulire g'okufa kwe. Nze nabadde ngenda kwebaka mugamba wange n'ankubira essimu nti owaayo nti omwana we bamukubye amasasi. Neŋŋamba nti nze sijja kusobola kugenda nasanze ng'afunye shoku. Bagambye nti Isma alese ddi budde n'ennyo mu famire engeri gy'abadde nti ye mwana omukulu mu nju ya kitaawe. Isma abadde muntu omukwanaganya w'ekintu kyonna oba kya bunyiivu oba kya ssanyu oba kya bwangu oba kya kusooba. Bongeddeko nti bagenda kukola okunoonyereza okwabwe okuzuulira ddala ekituufu n'okakasa nti Isma talese mwana ku nsi. Mu Buganda tetubala baana kati osooka n'olinda n'omanya abadde n'abakyala bameka ayina abaana bameka ebidirira tujja kuba tubibategeeza maaso eyo nga bwe tunaatufollowinga Isma. Kyokka Bakukkuluma olw'engeri omwana waabwe gye yattiddwamu wadde nga tebasuubira kufuna bwenkanya. Tusuubira nti Isma teyafudde ebbanja naye nenfa yabadde yakwekanga. Mu balala mwe mubadde babuloga banne babadde bakola emirimu ku mitimbagano era nga yabadde akulira ekibiina ekibagatta basinzidde wano okulabula bannaabwe obutamala googera ku buli kintu okusobola okukuuma obulamu bwabwe. Basaba mubere nga mwami Museveni muleme kunyiiga kubayo bulunaku bamuwaayiriza bamuvuma naye tagamba nkomuntu nti mugende mutoyo kubanga yanvumye naye olwo abantu abatalina abalina obusungu obungi nga tebajja kulinda kuboogerako nonsense. So mbasaba abato bange bakendeze ku nkozesa y'ebigambo ebibi evoola abakulembeze evoola abantu abalala bankarijinga development bablogginge ku byenkulaakulana okusinga kati kubi entertainment. Bamusanzemu amasasi Mukaaga limu abiri asatu paka ku Mukaaga ngegonaga ku bw'omuntu ogwo. Omubiri gwa Isma olugiddwa ku ggwanika gutwaliddwa obutereevu mu maka ga Uganda Funeral Services e Bukoto okuguteekateeka nga bali ku Uganda Funeral Service taawe Muhammad Kasajja akukulumidde abantu abatalina mutima gwa kisa ne batuuka n'okutta omwana we gw'agambye nti abadde talina buzibu bwonna. Bamusasira musonyiwa ebira musoba ku ngalo oba ntutusabi mwezi ogamba nti aki kino wa omuntu asobya n'obukulutya ate gweyiza omuyita nti mubinyi oyo n'agenda n'omusawo nga temuwa muyingiza ejjano. Ategeeze nti Ichuli ye muntu abadde atalwana na muntu yenna n'asaba bamusookwe kuba mu kifuba. Webanoonyereze bazzeewo Isma ebulejeze kiri eyo olyabula kuli babamuzzeewo Isma kati yenzenze omwana ogenzadde nti wemunoonyereza sebuti musasuramu waliwo kyozizaamu mu bulamu obulamu tebugula byonna bikwasa babuba
ayongedde kunti ekisinga okumuluma kwe kuba nti tamulekedde mwana musajja mukulu naye yona ekiseera kyemukole najja n'atuula n'akaaba ensika omuddemuki tolina Miles Lwamiti ng'ono yakyazaako ekyuli ng'alina abamu ku bakozesa emitimbagano boogedde ku kyuli ng'abadde omuntu mulamu ayogera ekyo ekimuli ku mutima ne basaba nti wabeerewo okunoonyereza okumala ku nfa ye tayogera ku kyatamanyi he cannot speak on something atakikoze ku research tava fwa naga nti njogera ebintu ebyo byonna bigula so for me I have lost a very good friend abadde nga ayogera nga bwala bwe bintu naye lwakuba Uganda egenda ekula kukuzi accepting amalowoozi g'abantu osooka okwogera ekintu nga bw'okiraba naye tolowooza bumwasiokusanyukira oluvannyuma omulambo guteereddwa mu motoka za Uganda Funeral Services ne gutwalibwa ezzana mu maka ga kitaawe Muhammad Kasajja ab'enganda okumukubako eriiso oluvannyuma webityo webiri ebya Isma Olaxes tujja kuba twongera okubirambulula naye kansoke nnywemu ku lwendo lw'amazzi ate oluvannyuma ngenda kudda n'ekitundu ekyokubiri tovaawo ensi taano y'abakirimanyi olutalo lwa Ukraine ne Russia si lwakuggwa kati